Revenue Authority kisima abantu sekinomu ne company ezikoze obulungi mu kusasula omusolo kubanga gye gibeezaawo eggwanga nabwe ekityo ne ku mulundi guno we kibadde anti kampuni nyingi omubadde ne BBS Terefayina esimidde olw'enkolagana ennungi n'ekitongole URA mu kusomesa abantu obulungi obuli mu kusasula omusolo era ng'omukolo guno gukoleddwa minisita w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasajja ng'ayambibwako Kamishona Jeno John Musinguzi. And of course, if you're watching this on TV, you're probably watching it on BBS Terefayina, and we want to say a big thank you to them for doing an incredible job. Congratulations to BBS TV. Minister Kasajja asinzidde ku mukolo guno nakkatiriza obukulu obuli mu kusasula omusolo mu butuufu bwagwo. Obuwanga tusasudde musolo n'abasajja banno nga tebaagala banywe naawe omwenge ne ku kyalo nga tebakussaamu kitiibwa kubanga ssente ezo zaagendanga okuyamba gavumenti zaffe ezaaliwo ebiseera ebyo ez'obwakabaka ez'ebitundu n'eza gavana nga ziyamba gavumenti nga bwe mbabuulidde emisolo gyammwe tugikozesa ebintu ng'okola enguudo n'okantagindikira ekikulu okukuuma eddembe obutebenkevu. Ono era asabye bannayuganda okulonkoma mu b'obuyinza abakungu ba gavumenti ababbye ensimbi y'omusolo kubanga bazingamiza nnyo enkulaakulana. Tulina komiti yaffe mu paalamenti bammemba ba paalamenti muyinza okubagamba ne bajja ne tubalaga ensente nga bwe tubaba bazitufulumizza. Tulina otuda general tulaga oba ssente zafunye bulungi oba tezafunye bulungi abazibba mubiwulira ababba ssente za gavumenti gye tuli tugenda mpola mpola nga nawolovu naye abo ababba ssente mu gavumenti bajja kukwatibwa. Ssenkulu wa BBS Terefayina omukungu Patrick Sembajjo ategeezezza nti lubadde lugendo luwanvu okulaba nga BBS Terefayina ewangulwa omwaka 2022 okuva mu kitongole ki URA. Tulowooza nti abantu abasinga obungi badde tebamanyi mugaso gwa kuwa musolo naye nga bayise ku BBS Terefayina y'Obwakabaka ate nga tusuubira nti ebitundu 7 buli 10 abalina business bali muno mu kitundu kyaffe eky'Obwakabaka mu Buganda. So tukubiriza abantu bonna abalabi baffe abakolera mu Buganda ne wabweru wa Buganda okweyongera okuwa omusolo. Terefayina ewangudde ekirago kya URA eky'omwaka 2022 ekitongole kino ki Uganda Revenue Authority ze kyateekawo okusiima kampuni ensukkulumu mu mpeereza yaayo n'okusomesa obulungi abawi b'omusolo obukulu obuli mu kwettanira kino. Buvunaanyizibwa bwo nga gw'omuntu okusasula omusolo kubanga omusolo guno gutwayamba mu bingi gamba ng'okulima enguudo ebyamalwaliro ssaako n'ebintu ebirala ebigasiza awamu abantu. Kubanga omusolo gye gimu ku musingi oguyimiriza eggwanga ssente eziva musolo tezituyamba okukola enguudo okukola amalwaliro n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo n'olw'ensonga eyo era naffe twebaza bannamukago baffe ba URA olw'okussaamu ekitiibwa naffe abakozi baffe tugenda kuddamu okweyongera okukubiriza bannayuganda nti okuwa omusolo si kya bulabe tulina kusindiikirizibwa kuddukadduka wekweke kugira ngu nkwekole okuwa omusolo bulina kuba buvunaanyizibwa bwaffe era neeyama njagenda mu maaso kubanga twongerako etefaali ku Terefayina era njagala Terefayina okuwera nga enamba emu ku ntiko era kino ekitandise mu kiraba tukyandiseko era 2021 mulinze amabaga tujja bikola mu ngeri yemu ne BBS Terefayina lwekwasiza abawagizi baayo bye baafunye mu kazannyo ke yateekawo okunoonya omuwi w'omusolo namukisa okujaguza wamu ne URA ng'esiima abawi b'omusolo. Kwenakubya simu ne mpitamu ne nziramu bulungi ne bangamba nkyasaba munaana gyangu nabadde mmanyi bya bulimba naye kati ndi musanyufu nnyo. Received the gift from URA and I'm very happy. Chris Semalimu Semakola, BBS Terefayina, Ageesigika.